Kati Pepsi ya kuleta wana. Geisha, Pepsi siye ya leta wana. Na ya ate ya tulabi ya. Ya kulabi siziza vuhu nga vuhulabi ya. Na mazima Geisha. Uulina akasoro kumbana nina. Akasoro? Hey. Kati. Baka itana ulo. Kwa kubo ni kati kabila kachusa chusa kala tuenza kumanya kala ya mtu ngana wewe chusa chusa wa sajia Geisha baga kwenye Geisha baga yeso hile kwa gana nipo chukizo diyo onja wadenganze ni taswira katu na ye kujukiza yonje kwayo kubali mwenye pepsa hey Ya tani kwa kubaliga.
Ezo nawe ngambo z'abantu. Munange bitufu. Okumanyanga bitufu. Nendera ziwaka zachuka. Nebwe mukubira simu tachajikwata. Okumanyanga bitufu ne wakata kyasula. Olwa amaze banga. Amaze wiki namba tasula waka. Tasula waka. Naye bannanga Katonda yakola abasajja. Katonda yakola abasajja. Oba kikiba ekibalimu. Nyetebereza okubanga limu maze naye. Nebyo nabe muyiseemu okuva yonna emabega paka n'olwaleero. Katonda wafunye ssente alaba olwa kitalo. Anti kati andaba nga kasasiro w'ewaka. Awusiga. Naye alimba teyalikoze bw'atyo. Ebigere bino by'olabye nzizo. Nzize kumpa ku magezi. Ombuulire eky'okkola. Kubanga Katonda n'amala nsuula ku mukyalo oyo. Kunze naye kubako omufu. Nze n'amagezi ge nkuwa. Njagala tufune omuvubuka oba abavubuka tubasasule. Bamulinnye emanda ku manda. Ate nga bw'oli mukwano gwange. Nze njagala n'okusasula abantu abo. Mbanoonye mbasasule. Bamulinnye amanda. Baba bamala bakwa abapa batukubira essimu. Tumukwate red hand. Kuba mutufu abasajja bajooga. Ku bizibu byonna byonna byonna. Nga bw'omanyi omukyalo ow'ewaka byonna taliraba naye olw'okuba afunye buno obumbowo katyanga nga kasasira w'oli mukazi munnange ndabawo era nze nagamba nze olaba nze ne mwetegera butegeezi pepisi omuwala oba omukazi ng'akwana mukwana nga tannamwagala kwolwo lwantegeera kikindi kwolwo lwantegeera kituufu tulwanirira abasajja kuba abakazi abaka tuyita mu bizibu bingi nnyo naye ate omusajja owandibadde otuka okubanga weeyagala n'atandika ebyo munnange ebyebyo byansasula byebyo byeyansasula kyetuba tukola naye nzize nnyo mukazi kulikayo mukazi mwana kuliko alugendo munnange ebyaffe mola kubambana simanyi wakati maku nga bbiri ng'okomyewo kulikayo nakomyewo ne munnange tulwa tuse waka akinangamba nti mula wa kwetaaga kwanze banne mula abanne etaaga nga nyina kojida bibigere bino byolaba bino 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 mula kitufu kya gambi enkwagala bye nali kugambye ke bya plot sente nabukola sho mundi wan era yonsonga ebadde kunonyesa sho kuna mu tomanyi wana gwe bali kola nkola bane bali kola ngembera ekikazi gwojimanyiwe mula abakazi tebasobola kola nze tunawo okolera nenzinejanokainga tebannani my god kazi nga mukozi mama olwayo bulala mula bibaawo nezimu nyumba abatatyamu olage atyamu naye kono nagenze ndi seefu olw'ensonga mwana gwe kulona ngenze agi ewaka ayina gwali naye aginga ali mu mativu nange nemba mukulude nga ndi mu mativu bannange moses yajja mukodomi wange moses Moses jali waka. Na wele ka Moses tayinza kujja mu Uganda ne simanye. Moses jali mu field mazo weeks. Biri. Moses za mazo waka ndo kumiona awe ne musanga yo jali bunji. Te bangamba nga ndo kunkubira kasimu abana. Tena banyigira. Ade ngo nyigira ki? Kale be bale kulishikola ne mula mne we bale kudensonga bulije kunkubisa kasimu nga sikufuna. Kola mukwano katika government waise. Kula ini dufu mbudo dufu mwana gwe. Nye mula. Mula poti ya nonji nzina. Site sinda mu. Gujo sima mula anti yeno. Jinjo kuwa. Nagu maina wa maina kujiri na ntuse. Sina kukuka kwa office. Kukuka kasa. Hii. Katina kampitia uwo. Then joke ngende kwa office. Katina sabo kilize. Nye mula. Isoke kwa office. Ndabe mukama wange. Ndabe mkwana nabo. Bwena malize ncha. Kupale kwa site. Wono sima mula guno gamba anti wono kupa wangamba poti ya kala nsaba. Ennungi ngera mani gwo muntu kwenne sigamula mu gwa gendo kyeku. Ndi ne nungi. Mulula kwa nungi. Kale mulamu. Mwe bali bane okujja no. Kale kale. Geisha. Ubutu funi ne kintu kimaze ko. Geisha tumpa bwe. Kana. Katso ka sina bade sikwa bwe. Katso ngira kiwa afenge. Geisha chengeza ko kugwa. Tumpa bwe bumala. Zebuli wezi je yokulaba ongamba nti bulaza wojala. Nkubule kwale kya kyogedde kituufu. Baba mukambwe, nkubule brother ange mukambwe. Naye ate nga nkubule. Baba oyo mulaba muwe ekitiibwa nga mwannyinaze. Naye ate yasikira taata wange.
Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un Mbadde mani nti chewasinza toge nda chitu ukiliza na yeni kwano wala le kutu ukiliza nchia Rose, soko li ukusinza liye mbele li uwane wana vika wali uwe chigenda masu masikatiko jenda Rose aji, hecho chitu ukichwa yogeti mbutu ukulijo minache njagalo kugamba na yenga nchia Rose aji okubale nakulabo mulungi ogwasookera ddala nago naawe mukwano naye ngeza okulaba bwe sigamba mukwano ngomba nfiirwa gwerusi kino njagala okimanya okuva leero ate era okijjegendi nze nnina omuntu gwe nagwa naye mu mukwano era ssula mwongerako mukwano mulala gwonna yadde ddakiika embweti kikyaiye sirina buzibu mukwano gwe kasitukkiriza okunjagala nze kye nasooka okunoonya ze ssente ne nzifuna kati kye nnoonya mukwano noonya gwe nzirya nayo ate ngeza okutunula nga gwe omutuufu ndabye abantu bangi naye ngeza okutunula mu butuufu nga gwe omutuufu gwe nnina okwagala ekisooka oli muganda wa bba wa Agnes ekyokubiri nze kye nasooka okukola okunoonya ze ssente ne nzifuna kati kye nnoonya nonya bwe nzirya naye mukwano nze kye njagala ekintu ekyo riki endagala Rose oli siriyas ndi siriyas nkyabi nkwagala iti gwe Rose oli siriyas kubyogera Richard ndi siriyas nkwagala Kujia tewela liki, lirazo sinina vizivu mkwano, sinina vizivu wako. Je suis un peu plus de temps. Julia, hola. Bonjour. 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 Bonjour.
Ategwe. Ah, Julia. Sagala. Julia, ogenda kusomera bulungi. N'otuuka bulungi. Julia, sente nzijja wala. Ali twa sente nzijja ku ssomero. Ng'oyagala onyumirwe ofune ebyange. Genda ku ssomero ng'osoma bulungi. Ojja kuba bulungi. Sigala. Onokikola byonna. Junior, njja kuwa everything, njja kuwa baby oli. Aha, Junior. Ah, olina okusiba na baby. Moses jali waka. Na wele ka Moses tayi za kujamu Uganda ne simani. Junior, okay. Wakari kumfudu kubanga wakubidua. Kati ninye chupa. Gwisoka unye mu. Sinye finze. Atora nye. Mtia. Wakite waze kuchigobere. Kato situmanga guwa seti nze kano ketua unye mu. Chokoli. Nao. Mia. Nze biambi seti nga. Eh. Uyondo fara. Kuchi. Naje na katibide. Na deri manga mulu nye. Onyara mundeba. Mwenyini. Nga mwe katuse. Wesebo. Chitegera. Ya. Aline kate wani. Esebo. Nga kandi pembeni. Kuchi. Kwenyini. Chichecho. Puluka emanga. Ya. Jaro kutuka kukuliti ya kamari. Ya. Kacheri kakutenuka. Kaniyako. Kanuka mkata. Kanaka popi. Kwenyini. Ya. Kami manji. Kashoro kwe ambrotia. Kweno chari. Ya. Zike kwale. Ya. Sijawa mkono. Ya. Kasala panchi. Bwati. Mbi. Aha. Mbula anjuzoro ntema. Kami manji. Ii. Mtema uruo. Ya. Tuwate tuke waka. Ya. Kwete matupea. Ya. Mpano jisulika. Nama jaga wandagala. Deka nao. Ukambie gawandagala. Deka tuwa mteme dechi nao. Chogamba wa mkubye yeru gogo. Uyo nifana. Hademe fikide. Aha. Kasidi. Kagali mpitawa. Aka fikide. Kwa mteme. Nebunga kajewa ni. Ya. Kenyini. Kama tu msirikari wapo pia singano, kwe tuti ya kwe wamu temede gali mpita wa kwe gali. Genjini yako kena wade. Mwana zimu, tia jaku nonya, ata jaku fata ye mubi wano kwe batia kwe vamanyi ya vahika ya tunonya. Kwe mutia? Kwe kwe tomu nini? Iye. Kwa ita majani. Iye. Nani lembi. Iye. Zeka baka. Iye. Zima inja. Iye. Zaga nywa, zaga gula. Iye. Ateka kubamwe. Iye. Kichoro. Unari kubiachi. Yamanyi. Wabande wakwe. Yetuwa deli. Gochari. Chiri chitia. Ye. Gani ngala wakawu. Waa. Eyo nakabege. Uwo kabuto wabugere wambuzi. Kabuto. Yada sewa ino ipu samu. Tejisoba kakubanga ye bosi. Nebanga kabuto. Eri nakabege ino ipu samu. Kabuto na. Kabuto uwo wa maguruana. Ah, bugere buwa mbuzi. Oyo kabuto. Chichecho nawe, yo ipusamu. Kenga. Eno na kabe geri ipusamu. Kakubye. Zenywa guokubwa.
Oka uto bikubye. Leka nawe. Bikubye. Sikubindwa taliwo. Bikubye. Halo boss. Kerebwa. Mba nonyeza. Eh. Sosya kulunya. Ngate muliyo. Eyo batu goba. Nabagamba mukendeza okunyoka nete muulira. Yengere jetuino kubawo. Muli kukakola. Tukoleki. Kati esawo eno senga tufuna omulimu. Zekora na boli bwawe deko. Nkola bosi. Mwe nina diru. Diruji. Diruji kabaka. Lanya waliwo mulimu go tufunye. Waliwo chali gwe betaga tunyige. Kumunyiga si mwaka gujja. Si mwezi si wiki. Si ncha. Wabula kati. Kati. Tumunyige. Uyawedde. Kuruno njagala mube serious. Bwe kinga tukola bulijjo kitwe tukikola. Esebo. Bwe tukikola. Kuno kwe kuli akaja bosi. Omuntu oyo wa kunyiga. Bwe kiba kyetaagisa sasi. Tugamunye. Bwe kiba kyetaagisa bulago. Bwe kiba kyetaagisa kumuyisaako gaali. Esiweko. Temumbuza wa kumusanga. Mumunoonye mukimalirize. Nga gw'ogambye. Bwe kiba. Mwachali. Yaman. Akachali mwina mwani mkanabie. Nse nkajua. Wa. Kali ya liya wa mkasena mutido kuno nyeze wa babanda neba kali ya na we. Masa nisukula wa mkwane. Geisha sanyuka. Geisha. Tosanyuka mkwane tosanyuka. Chichi. Geisha maka alimumbeda amida. Tosanyuka mkwane tosanyuka. Tosanyuka mkwane tosanyuka. Tosanyuka mkwane tosanyuka. Tosanyuka mkwane tosanyuka.